Okay, mwebale okubanga mutulaba eno channel bagita Unique Media samikege manya gange mbagala nnyo okubanga mu commentinga ne mutu guidinga through your comments we become a better YouTube channel. So nebaza amagezi gammwe okubeera nga temukoowa mwebale kusharinga mwebale kubanga mugamba bannammwe babenga balaba programs eteeka ku channel eno teka program ezibakoze uwuliza story oba n'owuliza bye twogera ku channel eno bikongerako gwe ng'omuntu era tukola bukozi kyolaba ojja kwewuunya nga story ezimu tuzireka ne ziyitawo ne tuzeesonyiwa ku channel eno tazikola lwa nsonga bwe tulaba nga ekintu ekigattako ku muntu mu kumanya n'endowooza oba n'engeri gy'alabamu ebintu tugyesonyiwa. Olunaku olwaleero anzize n'omwami agenda kuba yeeyanjula naye nga program tugaba tugitambuliza ku ensi y'omwoyo. Nkulaba wali eyo yinza okuba weewuunya ate ensi y'omwoyo eriwa agenda bagitunnyonnyola kubanga yagalagaana ensi y'omwoyo gyeri. Omuntu olina ekibiribiri kino kyetufaako ennyo ne tukola make-up ne tuteekako biki toyagala oddugale toyagala kikusi simanya kulinnya mu ttaka then ne tubawo n'omwoyo. Kati omwoyo ogwo guli mu nsi yaago ensi y'omwoyo gitugenda kubanga twogerako olunaku olwaleero. Ogamba otya ssebo? Ndi ssebo sibyo otya ssebo? Obulamu bulungi? Obulamu bulungi nnyo. Badde nsaba weeyanjule ku bantu abo abakulaba. Musibe mutya bannyabo ne bassebo. Amanya bampita Ronnie Karunji. Eyo ndi muweereza kitundu kiri eyo mbanga nakasajja gye mpangalira buweereza babuyita Arise Church twakatandika mwezi gumu essebo naye nga wetuli ndi musumba eyo essebo. Okay, program eno njatambulire ku nsi y'omwoyo naye njatutandikire ku ng'otunnyonnyola oba ng'onyonnyola buli ali eyo nanga ali wano nga muntu walidde of course. Ensi y'omwoyo ekola etya? Biki ebyawukana mu nsi y'omwoyo nga wano mu physical world mu nsi yaffe n'eri physical tetubiraba? What is the difference between ensi eno n'ey'omwoyo? Tebirina njawulo nnyo naye ensi y'omwoyo eri real ekwatikako bw'ogigendamu osobola otambula oyogeranga bwe twogera mu nsi y'omwoyo. Kampeeko abatulaba kagundi kakyu katono. Ensi y'omwoyo ngazi kubanga buli kyonna ekikolebwa mu bulamu bwaffe obwa bulijjo kyolaba ku nsi obuli physical ensi y'omwoyo bikolebwa eri bisooka eri ne biryoka bijja. Mubadde nga muwuli amaloboozi oli yagenda mu nnyanja ebyennyanja gyebiri abantu bagenda mu nnyanja kituufu abantu beevaamu kozi nze si gwe gusoose nali neevuddemukko emirundi giwera nola nali saagala kwevaamu naye nga mpulira omubiri omwoyo gunvaamu lwa mpaka nga nina we nina okugenda okulaba kintu ekimu. So ensi y'omwoyo nnene ngazi ate eri real ekwatikako just lwakuba nti abantu bawakana nnyo olw'okuba nti bambadde emibiri. Kati gwayagala ogenda mu nsi y'omwoyo tosobola kubanga olya mande ku mande olya mmere onywa mande ku mande ebyokunywa tosobola kugira olina kumala kugiramu ebiseera ebisinga ng'obadde oyagala nga si Katonda nti yakiseetinze nti akulonze otandike okulaba ebintu byengenda okunnyonnyola abatulaba. Olina kubanga gundi otta omubiri si kugutta nti onywa obutwa leke osobola okusiiba n'ogumalamu amaanyi. Kati omwoyo guli gwo gufuna amaanyi ng'osiibye okitegeera era kikwewuunyisa abantu bangi bagezezaako okusiiba n'alaba nga alina ebintu by'alaba nga bikyuse mu bulamu bwe n'abaako message zaafuna bwe kityo. So ensi y'omwoyo namu ensi y'omwoyo erimu ekolebwa egundi bbiri.
egundi ebbiri ezo ensi ebbiri ezo mu nsi y'omwoyo waliwo ensi ey'amagombe. Amagombe tuli nago wano ku nsi gali wano tutambula nabo. Tutambula ne baani abafudde abafa mwe bali tuli nabo tutambula naye obuzibu nti amaaso go tegasobola kumulaba nga naye oluusi bw'atasobola kukulaba naye nga ate abamu batulaba naye nga batalina kyasobola kukola asobola n'okukuyisaamu omukono nga talina kyasobola kukola. Yes, asobola n'okugamba kiringa ng'omuntu bw'afa essaawa ezo abaawo ya naye nga tasobola nga talina bw'ayinza kufulumya information nti bannange ndi wano temunkaabira. Ensi y'omwoyo tugigeraageranya ne ku muntu ng'afudde. Lunaku lumu twaziika mukwano gwange kangeze erinnya Richard, tugenda ewali maka ga Richard twasoma naye. Maama we akaaba yeeziringula wansi agamba omwana wange atuuse, abadde atuuse w'alina okungasiza netangasiza. Yali asoma university. Kati agamba Richard ogenze naye nga ate Richard tumulabawo mu ddiiro no ngamba Richard nga yeebase yagamba nti agenze. Kati oyo yaba agenze mu nsi ey'omwoyo. So basically Richard gogamba omubiri guno nga tumulaba Richard waali awo naye agamba agenze. Richard takyasobola kwenyeenya, takyasobola kulya, takyasobola kugamba bannange enzuuno. So oli aba agenze gw'omwoyo, oli aba agenze gwe mwoyo, era ye ebiseera ebisinga akolera nnyo mu nsi ye nga bwe omubiri bwe gukolera mu nsi yaagwo. Tigulya bya mubiri, tulya apo, tulya biki ebikwatwako. Kati n'omwoyo gulya bya mwoyo, gutambulira mu nsi ya mwoyo, tegusobola kwevaamu wano ne gutambula wano ng'ogulaba n'amaaso gano ag'omubiri. Kiringanga oyina kano ka bracelet bakayita kandi kabango oyambala bwambazi. Abantu bangi mu kibuga bambadde obuntu buno babuteeka wano, abakyala babiteeka mu biwato, abamu babijambasamize naye nga tamanyi kyayambadde, just ayambadde physical gundi bracelet naye nga alina omusoto omunene ogumuli mu kiwato. Naku lumu nina omukyala gwe nali naye namusabirako. Tuba tuli mu kusaba amaaso gange ag'omwoyo ne gakonekitinga nenteeka amaaso g'omwoyo obanga ataddeko gaalubindi like ojjako kino kyolina n'oteekako gaalubindi, obanga ataddeko gaalubindi like okonekitinga amaaso amalala ag'enjawulo ku maaso go. Mba ndi mu kulaba bwe nti ne mulaba ng'alina omusoto omunene mu kiwato, era omusota ne gujja ne guntunula bwe guti mu maaso, enswere ennene. Eyo y'ensi y'omwoyo nti yeesibye akantu tamanyi kikikalimu, just fashion. Olala nali mu taxi nali njogerako n'omuntu omu nali mugamba ku interview emu, nasanga bano abavubuka abambala amasaati agaliko obuwanga scal, twali awo Mpereero, baali beeyisiŋŋanya n'omuvubuka omulala yali yambadde essaati endala nga kuliko ekisajja za black. Byo ne byogera byebuuzaako, njogera ku nsi ya mwoyo gwenga obiraba nti oyambala essaati eriko akawanga naye nga tomanyi nti weesembereza omwoyo gw'okufa indirectly. Gw'okanyagamba ebintu byange nga bifa, nkola ebintu tebigenda, biki omwoyo gw'okufa ng'ogulina awo mu cash awo. Abantu bambala empeta, nayambala empeta nga yakawanga, tamanyi kikyayambadde, nga yambadde omwoyo gw'okufa, kubanga gye guli omwoyo gw'okufa gutambula. Ngenda kutuuka njogere ku kye bayita amagombe, okwongera nkyali ku nsi ya mwoyo. Anti obadde otemeratemera ng'ogamba erimu ebika bibiri, tubadde ku magombe. Amagombe nti mbadde wano mbadde ngezaako kukwata gwalaba okwongera okugaziya mbongo nga tetunagenda ku kinyisi kiri oba kinyusi. Akati mukwano, ensi y'omwoyo ng'azi ddala nga bwe nkugambye, era erina abafuga nga bwe tulina abakulembeze wano
eyina abakulembeze bino byonna byolaba setting y'ensi tugikopa eri okimanyi nti olwaleero abantu balina engoye nga bazijja wansi mumagombe eri setaani ne bajja ne baleeta engoye wano ne like nga okusuubula najja n'agamba nti ngenda funayo gundi y'engoye n'azireeta abantu balina fashion z'amayumba amayumba nga yagajja eri fashion yagijja eri lindako engoye zino ze twambala nti ngenze nguza akasweta fashion empya yazze sijja kwatula mannya ng'oli eyatula n'akola design eyo yagijjeeyo bwe kiri era kyenyinza okugamba mukwano gwange tutambula n'abantu nga si bantu tutula mu taxi nga tutudde n'abantu naye nga bava eri naye nga si bantu nga misambwa kati gwayinako omukisa ogulaba like nga amaaso gaago omwoyo genjogeddeko galaba gwasobola okumanya nti tutudde n'embizaawo cause sitaani ayamba ali mbifaananyi nnyo emyoyo giri nnyo girabye nnyo giri mbifaananyi bya bisolosolo biki ebintu ebitiisatiisa misota atambulira nnyo misota amayembe gatambulira nnyo obusajja obumpi obulina omitwe eminene amayembe nali ngalabyeko bwatyo bwatambula okitegeera so ensi y'omwoyo mbadde ndi ku magombe amagombe kyekifo gwe wenna alaba ali mukundaba ggwe wogenda okutuukira oba wogenda omwoyo gwe gugenda okukuumibwa kwegamba lyekkomera dene omwoyo gwo ng'ovudde embulamu buno nga togenze eri mu kifo kiri kyengenda okwogerako ekirala bw'oba togenze wano wootuukira bwe bakkuumira bangi gye bali mu nsi y'omwoyo ensi y'omwoyo eri emu naye eyinamu ensi bbiri kati waliwo dda olulala nze olunaku lumu nalina embeera gye nali mpitamu nga mbi nno ddala nga nkyasoma twagendanga ku lusozi olumu okusaba tusabanga naye nga be nasabanga nabo nga bafuna aze sifuna ate nga nteekamu nnyo amaanyi n'ensiiba nnaku lumu n'ekyawa n'enzirayo nekuuta mu ttaka nenkaaba nenkuuta ebigere mu ttaka nensiita ng'omwana omuto ne mugamba owaayi mukama mbadde nkwegayirira olwaleero luno ntwale nkooye nze okulabira abalala nfuuke eriiso ly'abalala nga nze ebyange tebikoleddwako ne mugamba nkooye obulamu bwange buntamye twalina n'embeera gye twali tuyitamu ewaka ne mugamba nkooye nyamba ontwale ntwala nensita ebigere ntwala nendekaana saawa zaali ndooza 2:30 naye nga gye nkugamba lusozi ndiyo bwogu ndi mu kwogera ng'eri ebinyonyi bikaaba bibe byebireekaana eyo nensiita ebigere nenkaaba ne mu process eyo nenzire waka talina kyeyanyega nzire waka nekanga ndi waggulu wano ndabawo wano ku nsi ndabawo kati nga tuli mu bbanga tuyimiridde mu layini nga nina akagugu mugongo buli muntu bw'ofa bwoti ogenda n'akagugu akagugu kenkugamba ojja kalaba ng'ogenze akagugu kenkugamba kekeebikolwa byo byozza okola okuva mbuto obwo babikuŋŋaanyiza mu kagugu ogenda nako ebirungi ebibi ebirungi n'ebibi bigendera mu wamu toba na bugugu bubiri oba naako ngenda okulaba nga nkeetisse wano akakutiya kalimu akagugu kalimu ebikolwa nga mbiwulira ebikolwa byo biba real tosobola kwegaana bikolwa byo bw'oba wabba bakikuteera wali ng'owerabira ddala ng'obba nga temulimu nti simanya kamera biki byemugiraagira temulimu ebyo byediting tebiriimu wemba neetonda osobola okwetonda osobola okubba neweetonda ekyo nekivaawo katonda asonyiwa naye waliwo ebikolwa ebisigala biri ku pending oba biteereka ebirungi n'ebibi kati ogenda
waliwo oguntu gwazimbibwa gulinga kyoto nga kyakanyonyonyo omuliro buli omu afa ojja genda ojja kukiraba gwatulaba ojja genda tojja funa mukisa gutunyumizaako naye gwe kenyini ojja kwenyumiza ojja kukiraba kyenjogerako cause nze nfunye omukisa ogubirabako muganda wange ntuuka mu layini abantu tusimbye layini mu Suuluulu abantu bangi abajja ku layini ku sipiidi etali ya bulijjo abantu bangi abafa kati kwolwo nali nange nkoze eki ngenze ntuuka mu layini bwe nti tutambula naye layini eri mu bbanga gundi eri awo mu bbanga kati nga wansi osobola okulaba ekiri wansi yes woyimiridde totegeera nti olinga ayimiridde mu bbanga ensi y'omwoyo kati wentuukaawo bwe nti ngenda okwetegereza ngenda okulaba nga abantu abamu bava mu layini badde emabega yadde bakutta obugugu abamu nga boga nti twasimbanga layini ogenda okulya emmere ku ssomero kati nga oyagala abamu tuyisa kati abalala badda mabega layini eyo abasinga obungi badda emabega ate layini eyo abantu bawanduka nga batuuse wali ku kisepiki bw'otuuka ku kisepiki kiri ekinene kiringa gusepiki gunene nnyo bakwata ebikolwa byo n'obiyiwa mu gusepiki ogwo mu gutamu ogwo bw'oyiwamu bw'oti babifumba ne bitokota kye bayita okuyisa ebikolwa byo mu muliro. Okay, so jidesimu. Okay, Sami Kege manya gange Unique Media joliko tulina omukulu era tukyayogera basically tusiigira kifaananyi tunagenda ku kinyusi ebintu byayogera obeera nga toli nnyo muntu wa mwoyo tojja bitegero jalaba nga firimu because oli wakugamba nti tuba mu bbanga tuyimiridde ki otaba stede nnyo olaba ng'onaanyumya firimu naye tutema kifaananyi mweno gundi eno program then tuleke tugende ku kinyusi kyetwagala okuba nga tukwatako oba kyetugenda oba tutambulirako olunaku olwaleero ye ayina omukisa nti mu nsi y'omwoyo agenda n'alaba ebiriyo ate n'akomawo eno mu physical world yaffe ffe abasinga woogenda todda sikyo wetufa tubiraba kyolaba agambye nti abugugu buno wetukwata buli omu ajja kukakwata nga afudde era ojja kukalaba onaaba okyasobola okujjukira simanyi baba abali mu nsi y'omwoyo baba basobola okujjukira ku bibadde mu nsi y'omubiri ojja kukijjukira ogambe naliko ku kyaneemu ku nsi y'emibiri omukulu n'akyogera naye objaba tokyasobola tugamba kuba gwe onaagenda ojjaba tokyasobola kudda so tweyongereyo mbadde nkyayogera ku nsi y'omwoyo timba ndi ku layini bwe nti abantu bangi abava ku kaguwaako be bakasuka kyengambye nti amagombe komera erikuumibwamu abantu emyoyo egitasobodde kuyita kaguwa kali katono nnyo wasoose n'oŋŋamba nti emagombe tuli nago wano abantu bano weebali wano just that mbu waliwo layini eyo nti ffe tuli eno bo bali eri so tasobola kwogera naye wadde okukwatako n'owulira naye asobola okukulaba wadde nze mba sobola mulaba kati ate kalayini ako okagendako ddi lwaki bano bakyali wano nga kalayini kali basobola okukagenda buli muntu yenna ava mu mubiri omwoyo gwo kasita kakutanda bbu n'osikamu bwoti ne guvaamu olina otuukira kalayini kali oba oyagala oba toyagala bw'otuuka ku layini eri waliwo w'otuuka nga waliwo omusajja akutte ekitabo ekinene omusajja muwanvu atiisa munene kati saafuna mukisa kumwetegereza kubanga yandibadde nga feesi ye ne sikini ye light tosobola mwetegereza bulungi kati ndowooza ababa baluddeyo eyo be basobola okumulaba kale tuvuddeyo ebweru olw'enkuba enkuba egenze netusalako netuba nga ate tukyasobola kushutinga netukyusa setting ndowooza kati sitaani alwana sitaani aleeyo alwana smart anya kufuna information tugenda gifuna yes atwe tukyali ku nsonga ya kalayini otugambye buli muntu afa ogenda kalayini ako
n'akaguguko sikyo tugende buli muntu afa bwe bukya ku makya n'oteekayo olina otutuukira ku layini eri bagamba nti gundi akutuse alina okugenda ku layini eyo ogenda n'akagugu k'ebikolwa byozza okola byonna babikuŋŋaanya wamu gwe weesanga okakutte kozi nange neesanga nkakutte bwe neesanga nga nkakutte naye ng'abantu abawandagala okuva ku layini eyo okugwa wansi bangi nti waliwo ogutamu gwe mbadde mbagamba gulinga gutamu bagukolanga gunene guliko waliwo enku bateekamu enku baseesaamu omuliro mungi nnyo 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 bayiwamu okwata akaguguko ne bakayiwamu ne katokota bwe katokota ebikolwa byo bibimba ejjovu like ekyovu nebikola ekyovu abantu abasinga obungi ebirungi n'ebibi kati ebirungi ebikolwa byo ebikola ekyovu ne bibimba ng'oyitawo awo kaguwaako ng'oyitawo ng'osala naye abasala kaguwaako ku lukumi abantu babiri kanaawe ku lukumi lw'abantu abantu babiri kati bwe bitabimba ngu oba bakiseetinga batya mu nsi eri nti automatically ogwa wansi kyeŋŋambye mu trap y'amagombe n'okomawo wano mu magombe mukomera wano ku nsi kuno era tuli nabo kyova olaba oloota maamawo yafa dda myaka 5 omuloota mbirooto byo gwali ku nsi naye engeri gy'ayinza okucommunicatinga naawe ayina kgenda kubanga ye ali mwoyo akulinda weebase nga weebaka abamu beebaka n'aloota ekirooto ebyaddala ebirooto by'oloota byaddala n'oloota ng'ogenze Masaka n'oloota ng'ogenzeewa ebyaddala ddala omwoyo gwo guba gugenzeeyo guba gugenze Masaka bwe kiri gugendera ddala bagakwata abasamizi abo balaba bakozesa basobola n'okuyita omwoyo gwo nga weebase yonna gy'obadde baalira oloota oli mu kusamba mupiira ne baguyitayo ne bagutwala mu ssabo geza nina kasitoli ke nawulira omukazi simanya baatwala omwoyo gwe oli yali musamize eri ne bamukuba emiggo mwe ne bakukuba emiggo agenda okukeera ku makya ng'awulira nakanyama naye nga mumwoyo gye bamukubidde lindako wenneebaka nga wengenda okwebaka ekiro kya leero nendoota nga katugeze ndi Mbaale tulina bye tukola ebyaddala omwoyo guba gugenze Mbaale ebyaddala omwoyo gugenda Mbaale omwoyo gwegazaanya nnyo nga weebase nti omubiri oba oguwummuza nekugamba nti ekiseera kati nange ntandika okutambula ne gukuvaamu era gukufubutukamu bwe kakutanda omwoyo ne gugenda Masaka nze wano bwe weebase nenkwata akambe nenkusalaasala nenzigyayo omutima omwoyo gujja kudda gusange ng'omubiri tegufaananika omubiri gufudde nga tegulina we gulaga gulina kgenda gye gulina kgenda eri okitegeera sebo so ensi y'omwoyo njagala mugitegere mwenna abalaba manyi waliwo abagamba ebyo tebiriyo ogenda ku kyojja kulaba ojja kweraba ojja kwekanga ng'oyimiridde wobadde bwewawulira obuwulizi nti boogerawo njagala mbakakasa abantu nti sitaani ali real ate njagala mbakakase nti Katonda ali real ndabye ku bamalayika emirundi mingi ndabye ku Yesu emirundi gye mulabyeko ndabye ne ku mwoyo omutukuvu emirundi giweze kubanga ye abeerawo buli kaseera talinga nti Yesu kitegeera nti Yesu assignments biki ebyo mwoyo mutukuvu waali ye obubaka obusinga yabuleeta gamba nti kola bwoti yogera bwoti kino tokyogera genda wanawo togendawo wangi waŋŋaanya okgenda ne sigenda ate wangi waŋŋaanya okgenda ne ŋŋenda ne nfuna obuzibu
tusooke tuddeko kalayini kali. Waŋŋambye nti wemba muli ku layini eyo waliwo ababakontoka nga bagwa even before they reach wali, kuba bali bo tutegedde bali abakontoka nga bokyeza ebintu byabwe ne bitavimba, kitegeeza bo tebayiseemu kantu. Kati ate bano abakontoka nga bagwa nti bannatuuka wali. What is the problem? Tewali agwa mu kulaba mu setting y'ekintu kino kye nalaba, tewali agwayo nga tannatuuka naye bava mu layini nga badde emabega. Lwaki? Anti aba ye kennyini omwoyo gw'otuuka eri nga weesalidde dda omusango. Bino bye tubeerero ne tugamba nze ndi cowboy, nze biki, ndi w'amaanyi. Eri ebw'amaanyi bwo tebuliiwo, eri toba na maanyi, waliye buli nsi eyina agifuga. Tulaba n'abakulembeze baffe be tulina, asobola kubanga w'amaanyi alina ebitiibwa amagye biki, alina okugenda n'akagugu ke. Oyina okugenda abantu bameka bewatta, abantu bameka b'okoze bw'oti, ebikolwa byo ogenda nabyo. Gwalaba ng'owakana byowakana, maasi eyo ngenda kukugamba kyengenda okugamba, naye gwawakana ogenda lunaku lumu okweraba. Kubanga nze olaba bintu bino ntera obyogera, nze ntera nnyo okwagala okubuulira enjiri, okwongera osharinga ne bannange, mbagamba nti waliyo ensi endala. Obulamu tobutunuulira na nsi eno gy'olaba ya leero. Muno kaseera katono ke tulinamu nze nkyansobola okugenda ate sikiinaako buzibu. Sikiinaako buzibu ne bwe ngenda kati. Sikiinaako yadde obuzibu. Naye ekikulu ogenza otya? Kati tudde wali oli ku layini, kuba gwe yasaba Katonda akutwale. Oli ku layini otuuse. Ntuuka njiwamu akagugu kange kabimba, ekisepiki kyabimba kiba kinene, naye nno olaba ebikolwa si gukutya nti ogenda kukwata okukutya gunene gujjuza ggwanga lino oba gujjuza gukutya gunene, no, butono. Naye oyiwamu ne kibimba n'enzijuza bweti, ne kibimba bwe kiti ne biyiika n'okuyiika. Omusajja n'aŋŋamba, Karunji Ronnie, bakumanya erinnya. Boogera mu lulimi ki? Boogera mu lulimi lw'otegeera, toyinza dutegeera. In fact ne sente z'eggulu, ne sente za waggulu z'eggulu gw'omanya bumanya nti zino sente, naye tekuliko nti bank of ggulu, bank of naye gw'olaba nti sente bampadde lunaku lumu bampa ku sente z'eggulu. Ngamba okoze omulimu mulungi nkusasudde, ninga olaba sente nti za ggulu, ninga tekuliko nti bank of biki. Kati olulimi lwe mwogera eyo luki? Olulimi lwe boogera bwogezi ng'obitegeera, omwoyo gubitegeera bulungi nnyo. Tosobola kwogera nti bannange olulimi lw'eggulu luli lulungi. Boogera banga ayogera n'omuchina nga kyayogedde kyekyo, n'ayogera n'omuyindi, n'ayogera n'omuganda kyekimu. Ne bamalayika emirundi gye bansinkanyeeko, olwa bansinkanako babiri ne babaako bye baŋŋamba, era nga boogera mu lulimi lwabwe, naye sinza kugamba nti bwe ruti. Negwe olaba bulabi ng'otegeera byayogera, ne weekanga nga obitegeera byayogedde. So kati bwe njiwayo ne bibimba nnyo nnyo, n'ensanyuka n'empitawo. Mba nsala bwe ndi mbuuka akaguwa kali akateerwawo koyina oyitako ogende eri mu Bwakabaka obulala. Omusajja n'ava eri emisinde nga muwanvu nga munene, ng'ayita mu bantu okuva eri n'abali omulala nga muwanvu munene atiisa, naye nga tosobola era mulaba mu sikiini ye. Ajja agamba bwe bamugambye addeyo tasala, bamugambye addeyo ddayo, ne mugamba siina gye ndaga, n'angamba ddayo. Ne banziza ne nkomawo mu mubiri. Ngenda otuuka mu mubiri gwange nga gutuuyanye, nali ŋŋenze. Mba kusala kaguwaako, nali ŋŋenze. Kati kye mbadde ŋŋamba abantu nti ensi ey'omwoyo eri emu, naye nga mulimu ensi endala ezitemeddwamu bbiri. Waliyo obwakabaka bwa mirundi ebiri. Kakati ekiriwo nti sitaani afugira emagombe. Nze ebiseera ebisinga, ebiseera ebimu nnyo nnyo ntera kyogera lwakuba nti abantu tebabitegeera. Nenze
nseera ebimu ntera okuwulira n'amagombe nga galeekaana.